So biri abiri mwe satu tumutandise ne program ya fe esoke ddala mwetugenda okubanga tuyingiddewo otio mwetugenda okubanga tubatemera oyina kukola biki oyina kwesotya yesenga wamwe gwe mumbuze nyo program kizaina eri abana baba wala n'abalenzi za kubajanjaba soko mbulize kujajja abana jaja jumba kutumideko nyoyo na joli ku mulimu abana bonna balungi bisaso na yatandika okusoma abana bisaso ne nabukera nabo bagenda kutandika boba taiba ona ali kudala wano wansi kale tuli bulungi tweyagala obulamu bulungi tetuina mutawana tuli awo twelira kunakati na jobyo nakati jobyo nakati ne jobyo banaye munyikire nyo kulya ku greens gwaina uwolimira oba mu bikebe muteke munaito mufuira bole ba bino bibatambuza ku bugali nga waluwe bye mtatera kwagale birimu obutuli tuli echo kibashira munyo kyo bogula kubaka uka kasobodde kwa affording okuluma ko kubate kati de dagala kati ako echo lyo dunji nyo fumba boyiro uta mwe bizze byo gaya ako tuze wobulam obulamu bwonone senye nakuzino lujja obulamu bukende de naye nga abana banga bo bwala mbagala nyo biri abiri mwe satu nga sinna mugenda wala nyo ekisoka omwezi gwennyini gutulimu muno mwennyini mwenkolere ekijjulo ky'abajjajjange omwezi guno gwennyini mwe banondera okubeera president general w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga ng'ennaku z'omwezi mwenda ngenda kuba mpeza emyaka ena nga ndi president general w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga lyaffe Uganda kati naddira ekijjulo kino kyalinga kya mugwanga munaana naye nkisembeza mu gwokubiri nsobola obbigattango mulundi gutya gumu n'olwekyo mbakowoola ekijjulo kitandika ennaku z'omwezi nga musanvu tugenda kukisaasaanya oba okulya okukimaliriza ng'ennaku z'omwezi munaana mbakowoola ogwokubiri guno gwennyini gwe tulimu mbakowoola mwenna gye muli mujje ku kijjulo abali mu Uganda ekijjulo mubeeramu ki kiki ebikolebwa mu kijjulo ekijjulo nze ngaze nsale nte 12 kati ate mbaamu n'abalwadde bange angamba nti senga tondeka nange ngatta ku kijjulo kyo kubanga ekyo kiba kya lubaale wange nze ng'omuntu naye kati bw'ofuna chance ne nkugattako omukisa nga gutambula kati mbagattako olusa batesobola bulungi ne bampeereza akasente akatonotono ne mbagattako ne tutambulira wamu kati awo nno wabaawo omukisa gw'amaanyi nnyo kati omuntu ayinza okwebuuza senge yasamira edda yakola buli kimu omusawo w'ekinnansi lwaki akyakola ekijjulo kya lubaale ekijjulo kya lubaale ddala nga ffe basinia tukikola buli mwaka ekyange nno nkisaliramu ente 12 abantu balya ne basindisa bigere ekyo kiba ky'amaanyi nnyo bayira ekyo ekisumulula ensi eno emisambu egyanyiga buli kimu kyonna kyonna okudda ku nnono eyo eyaffe ffe gye tugoberera atali lujja agoberedde y'obusiraamu nze ngoberera nnono ya buwangwa buno obwaffe obw'ekinnansi kale ekijjulo kiba ky'amaanyi nnyo kiba ky'abantu bangi nnyo kyevula banasalawo ne nkijjayo mu gw'omunaana naye nkisembeza wano ku mukolo omulala ogw'amatikkira kati abantu basobole okuba abangi nga twegase mu mukolo gumu ne tukoleramu ebiri okusobola okuba nga abantu abangi okuba nga bali ennyama eyo yonna yonna kuba tesuulibwa kati yogera ku gw'amatikkira go guba gutya amatikkira gange bantikkira ng'ennaku z'omwezi mwenda 2019 yes 2019 kati ogwo guba mukolo nga nkuza jajjaffe oli eyaffa bujagaali gwe mumanyi omukadde ye yantikkira okubeera president general w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga nayegatibwako jajja jumba anti okwo kwe kumanya jajja jumba weneewangulira omwami nenefunira omwami kati sijjeemu byana birungi gwe tobyagala lujja kale bazzukulu bange mwenna abali e bulaaya
mbako wola dala mwabali wala nti muneyunge ko munkubire simu eyo gye mulabe eri kugundi 0789 nkaga mu 75229 tugatire wamwe ekijjulo ekyo kitambule walemererwa nga akasento ina katono yesawo okunkonako jukira tubuzayo na kumbale bubale tichichatu ala banga tutambulire wamu abalwadde bange mwenna abo mu Uganda abe Bulaya banayimbagala nnyo abali okumpi abaji okulya Christmas abande tirebirabo ngate munaddayo mujje twegatire wamu tulie ku kijjulo ngenda kuzo mwezi tutandikanga musanvu ekijjulo tulie nga munana tusasanya awunga mwenda jukire mikolo tugasse mingi ngezeza ako kulembera abasawo bange era embera y'obusawo bw'ekinansi mu ggwanga mugiraba etebenkedde bulungi ekyusemu kisaddaka abantu okuva lwe najja yakendeera lujja biki abantu omwaka guno yaba tunuli yaba biteke kasira ngo mwaka ogwedde tuyinza okuba twali tubibuusa buusa amaaso Senga. Ekintu kye tuyina okuteeka kesira be baana bange ab'obuwala okunyweza obufumbo. Obufumbo tubusuuliridde nnyo nagalaale naye nga kuwe musingi okukuumirwa eggwanga era okuzimbirwa eggwanga. Tuongere twetambulireko muloge tulogeko by the way lujja baluga basajja balugeko basajja kikulu nnyo yensonga lwaki wendi lujja tonda anti lero wendi encha siriwo kubanga obuyinza mukama Katonda yabwesigaliza okitegedde abantu bemalidde nnyo mu ddogo lujja abantu basudde obufumbo bw'abannaabwe lwa ddogo abaana abawala bana abatannafumbirwa benyweza nnyo okusinga ate abakyala bali abali mu bufumbo ne bamutwalako omusajja ng'akoze bw'ati abaana ab'obuwala twenywereze mu bufumbo guno omwaka kibi nnyo okuzaala abaana ng'ozaalira ku lujja kibi nnyo okuzaala abaana ng'ozaalira mu muzigo gwo gwe weepangisiza nga toyina mwami ekitiibwa ky'ofuna ng'oyina omwami ozadde omwana tebifaanagana kale mbasaba abaana b'obuwala muntuukirire weetaaga kansolingi nkubiraako k'obe weewala nkuwa kansolingi ku simu eyo simu gye mulaba eri ku WhatsApp jangu WhatsApp twogere nja kukansolinga obufumbo bwagala kulema jangu mweni boxi yange yogera nange nkubuulire ky'oyina okukola okusigaza obufumbo bwo lujja obufumbo kintu kikulu nnyo. Ate abaana ob'obulenzi mwe lujja mutabukidde abaana b'obuwala olero ono luli oli ono ayina akabina ate njagala kulaba ku muserebende ono ebbeere ddene ono ttono kwegamba enjawulo y'akabaata eyo etambuza abaana abalenzi nga bagaludde mulembe gwa kwawulamu oyogira eno n'ogamba yona asinseeko ono kino nedda obufumbo obulungi sidya obulungi si ki abalungi tebafumba kizibu bagamba nti omulungi mbwa za nnamaaso bweta beyiga olekawo owuwo olw'okuba si mulungi ogende n'oli yono waluliwo wamwagalira waita omulaba bwafaanana obubibu obulabye kati ng'oli naye olusa akuyambye okimanyi nti abakyala bayamba nnyo abaami mu waleti abakyala bayamba ddala abaana ab'obuwala abali e Bulaaya bateekeramu ddala mbasajja ssente babanoonyeza simanyi babiyita biki empapula ezo ezibabeeza ebweru atuuka eyo n'abeera naye mu maka bw'amala okubifuna ebyo ebipapula ebimubeeza mu nsi eyo okutandika okukola ng'amuddukako lujja ekyo kintu kikaabiza abaana ab'obuwala naye abantuukiridde abasinga mbakoledde ebirungi atanatereeramu nga waliwo akabulabulamu nkubira ku simu leka kubeera eyo kunyiga nti nze kano nga tekanatereeramu nedda jangu ku simu yange onyinyonyole siri Katonda lwakuba nze lujja mukama yampa omukono sikwata ku muntu n'atawona okujjako yatantrustinze naye abantrustinga bonna bafunye bye baagala by the ngena nabawa ku perfume olwaleero omwana omuwala yampeereza perfume 12 mama nga ba perfume tebakoma okitegedde kuwa. Njagala kuwayo perfume eki netone perfume eki wame ebirabo byange munyongere perfume nze ndi muntu wa perfume era sawa zino tone ne lujja baddayo nga bawunya perfume ngenda bawaako kubanga singa sibbo mwandi ndabye nange ne mumpa kagambe kirabo cheyongereyo obutaddiza kiba kibi munomu wako kubanga bwe twesimba jawano ne abana njagala perfume nze bwe nkukolera no wona mpereza yo ka perfume hey mu butufu bazinde tedde sembono
era nerabide mubadde mu ino mulaga abantu wano nga bwe mbagabira ndi mu maboxi ga perfume naye kukolera abantu birungi nabone bakolera ebirungi abantu banditedde ngoye mu December gwe tuvuddemu abantu banditedde ngoye banditedde ebintu banditedde byokulya buli kintu kyonna era nze nyumba ejjudde byakulya lujja naye lwa kukola bulungi mwebale kunjagala nange mbagala nnyo omwaka guno twekwate ekintu kibayita abaami baffe tubenywerezeeko naye ayagala okutwala owange oyinza okugezaako atwalika atwalika naye omuleka omuleka ne bamutwala muko mbolobo ogendedde ki anti obuuka ddi bwoba okuza okkirizaamu nogaba kati kibebi kive lujja nkuzi nogaba kati ekyana ekitiba ekitiba kijje olw'ensonga bintu byakufa kuleka senga nedda tomanyi bbanga lulumiza bakazi tobakema tokema bakazi bambi bagambe temujeri omwami banaye temujeri jaja jumba nja mutirako omuntu temujeri jaja jumba nja mutirako omuntu basekale we kintu kyebangamba bakyala bayine ebbuba nnyo ebbuba liba lyabaami ffe tuyina bujja abakyala bayina obujja naye ate lujja njagala nkubuulire atabubira nsiko yetaliira ekisooka bw'otabubira mwami waleti ejja kuba nga ndebevu kubanga abaana ababuwala abo baagala nnyo akantu kano ekirala obulwadde bungi mwe mwekwasa siriimu ne kandida bulwadde kandida ojjanjaba obulwadde bwe bayita kandida tebuwona obulwadde obwo bwe bayita kandida bannange bubi nnyo abaali babulwaddeko ofuna ebisundosundo ovaamu ebintu ebitategeerekeka kale nabwo muleke kwesunga siriimu ne kandida mu mutyeko yes kuba omwana ow'obuwala tajja kugaa nti nina kandida oba omwana ow'obulenzi naye tajja kugaa nti nina kandida ojja kuva eri ng'omwambalira ng'ogenda kumba otwalira mukyala okitegedde ate bannange abakyali abavubuka emyaka gyalujja n'obupiira bane bukyaliyo kamba jjukizi obupiira bukyaliyo bugali mpitawa abaana abo ekirala ogwo omwami oba owonye ebintu bibiri okufuna okuwa abaana b'otegenderedde okuzaalazaala ennyo mu kino ekyasa obwavu bungi kale bwe tukozesa obupiira obwo tuba twewonyeza ebintu bimeka okuzaala nga togenderedde ekirala n'endwadde z'oteetegerekedde lukonvuba ezo zitawona edda bamuyitanga baana bagali baana bagali esimanyi yansimbye omuganzi basudde si yabiyimba kale tukole ebintu ebyo waggulu nze abalwadde mbalindiridde bannanga ekigo mbeerayo ate n'ekigo yo mbeerayo buli lunaku tubeerayo ne Oliver era nga tujjanjaba abantu baffe okuva ku mande paka ku sande bw'oba ova Kampala olinyaze kajjansi n'obagaba kuteke kukuba eridde ekigo kuserena kuliko abaana ba booda n'obagaba muntwala ekigo wa Senga Kulanama ekintu kimu lujja abantu bagamba mbu Senga bw'aba talabise ku social media oba ku mativi mbw'aba takola banaye mba nkola nze ndi musamize mba nkola nga beekyoga abaana bajja ne banaaba ku kyogo wadde gwe toyagala bino bya busamize wadde toyagala byakukebera jangu onaabe ku kyogo eky'omukisa mutabeereraawo tuyina akazigo kali ak'omukisa ka 12 mujje mufune ebintu ebyo tuzze obulamu bannayuganda please nze ate nina ekintu kye neewuunya abaana b'e Bulaaya beefaako nnyo okusinga abawano mu Uganda lwaki nze simanyi oba ab'e Uganda balowooza omanyi omuntu bw'abeera ku nnyanja asenayo otuzzi tutonotono kumba oluusi ennyanja ejja ekalira oluusi yeyongerayo ate neereeta ebisejja katiojjaetambula ojja genda okusena nga ebisejja bijjudde no please nga yatambula dda jangu weekoleko kuba ffe tubeerayo ekigo era nga tukola ku bantu baffe mu bujjuvu kubanga mwe mwagala mumale tulaba walujja social media halo Senga joli nze mbadde manyi tokyakola kwega nkolera ku social media wamabe nzijanjabye muleke n'oyo ye anoonye nga bwe wannoonya
temuba gamba bamala ne babasalasa oyo golaba mulogo nyo agenda wasenga kula namajalogera kakati nze yangambya ntwale ne ngana atenga olusi no muleta yamkoze echi yamulese abana abo bwalaba binyo yetagana akwira bila bwabatanda bi muleke to muleta amuleke nze sibulidwa balwadde toleta gwe muleke ne bwaba muganda wo ajja kugende watatawo wa mama wa mugambe munange gundi Bridget yabadde antwala ewasenga kula nama nengana chokate nga naye yakirizo olusi ne bakola ki ne bamuleta kale ebintu ebyo bintu bikulu nnyo muino bimanya kati omuntu yenna gwo ino kwezulira omusawo wo nze kyo nkisimba kesira okujjako nze ngeri gye ndi president jeno gwe bwoba tonjagala nkubire simu mpitire mu ngambo yinayo musawa avumula kino gwomanyi kubanze mukama wabo manyi abavumula ebintu ebyenjawulo leka kunnoonyeza mu kiti kimu mujje twegattire wamu ku kijjulo ekyo banange njagala ebitooko wamu bireka bigudde ku ttaka mubireke nga bigudde mwena gy'oli mu Uganda tosigalayo gwe gyanguna Kigali. Hey, Kigali ya sente zoteka mchibu. Oba lukumi, oba nkumi biri, mujese bobo ebusunju. Linya taksezide ebusunju, bagai mundeke kuchide seka nyonyi. Bweba kuteka wo, wali wabana baboda, bagai muntu wali wasenga, ese bobo, wali yomukolo. Baidhi ya wekati waba yomukolo, abana buna alati, okubanga bale itabandu. Na ye munange, bubo jia mchijulo. Nonya ya kakoyo mwano wubu wala. Tojira mumpali. Bubato ina gomesi, yambali chitete ye chuanvu, sivira ke chikoi, oliokoje mchijulo. Mchijulo, tukuna mirayo, tuba mubajaja, yambala ngabu olengede kula nama buwa yambade, oba chitete ye, osivire kakalesu, obi akakoi. Kali, ayagasika kula nama, ye namba yesi mjula awansao, mkubireko, ofine gerije mkwatakana mwogiremu, kunsonga nyingi nyo, zo itamsaide yonga inzo kubako na okumanya. Kungeri joi ino kubanga atesu kulachi ngozivu unuka kari nzeru uja kurati mjie mkula na yetoni nevo na avatari wano tusawa katonda watu kumire paka ati tunada nisenga kula na mprogramu nga musamvu tulifena nga munana musamvu wali ya wajosulayo yes. Munana fetu jao tukwate chifana nye atava na Uganda ukwate nyameyo na Uganda vila vile keyo wow. Kala hivi chitamu amina.